Musibye mutya natera mbabuzako mwe balikwe kumira ku Projourn Media TV ebipya ku bus eno bigenze maso kulabika nti bituka gwe omupya natera nkusabye ogende maso subscribing mu bwangu nnyo nsobola kutusaka mawulire agabera gakagwawo ate gwe agenda maso nokwe kumira ku Projourn Media TV gwe chokola chamanyi nnyo we bali nnyo bali ledalambuzako abali ekata Saudi Arabia Dubai yonaje muri Bahrain bana Uganda mbabuzako muje baleko mwe bale nejo tusako engalo akasira kano baseno egambo kulabika nti ebadde yakasimbula okuva e Masaka ngeri kulugudo lwa Kampala Masaka Highway mu Mpigi Town Council ekampiringisa ekute omuliro era abantu oba abasabaze asatu mumwenda bawonye okulabika nti obulamu bwabwe busanawo omugoba wa baseno oba muyite driver agenza okulaba nga basi tekyatambula nga breki ema begerika eriko ekizibu nagambirawo abasabaze be nabagaba ne tuve mu baseno tuvemu mu kisiri kinyini nga bakavamu bonanga bafulumyemu ebi basi ne kwata omuliro ebintu byonna ne bigenda okulabika nti ebintu byabwe byonna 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 birabika nti bisiridde nga bisanyizibwa bisanyiziddwawo byonna byonna omu kubabadde mu baseno bamuyite omu kubasi kumusabaza agenze maso nategeza nti omugoba wawe oba muyite driver wawe abagambye nti banange musobolo mwekwate mwenyweze buli omu akwate kubo afurume mu bwangu nnyo asobola kulabika nti afuruma baseno bonna bonna ne bagenda maso kulabika nti bafuruma naye ate ebintu byabwe babiresemu ne bigenda maso nga bisirira atenga babiraba ebyo byebipya ebyakazuuka ku baseno njagala mu kitegere nti emabega kawero mukulembeze eggwanga yavaayo nategeza nti basi eya swift safari zinatera eyakuwata omuliro kyagambibwa nti omu ku musabaze eyafiramu yali nti yoyo omu kwabo abali batesetesa okukola ebikolwa ebyobutujju naye omu bakya munoonya bakyamukolako okunoonyereza n'abalala babiri bebateebereza okulabika nti bakutte abaaliko mu kikolwa ekyo kimu ekyo ekoma mboga bbomu eyagenda maso ne bwatuka neta mwana muwala nambatusakwe eyatamanyikiddwa nga Emily nyina Reza ate yo basi yonna kulwaleero abantu oba abasabaze asatu mu mwenda bawonye okulabika nti bafira mu basi eno naye tetumanyi kiki ekituuseewo bannaye ki ekigenda mu ggwanga lyatu Uganda tula woli saba beera woli saala agenda maaso ogyeyo omusaalo osobole okulabika nti weegayirira Allah asobole okulabika nti embeera bannange atutaasa atuyambe ku mulundi guno gwokka tumusabe tumugambe munnange tuyambe omutonzi w'eggulu n'ensi tuzze nga bannayuganda otuddukirire naye ebyo byebipya ebyakazuuka kweno basi nja kubanera nkutuusaako kyonna ekinaaba kikyuseemu kyonna kyonna ife twewaayo okuweereza wano ku Projourn Media TV gwe atannaba kulabika nti ovisitingako ku webusayiti yaffe emanyikiddwa nga projournmedia.com genda maaso otuukeyo mwana tugenda kukusangayo amawulire aga entertainment saako nago aga sports weekuumire ku Projourn Media TV tovaawo kankomewo nkuleetere amawulire amalala gabira gakagwawo ku nsonga eno yennyini nyini kanzije.